balamusiza nze waswe Emmanuel ebera Uganda lifestyle tuba tuongera okubanga tunyumya etema moyo yumtategedde omukyala amanyikiddwa nga Dorothy Shonga Shonga ono omukyala simu na Uganda socialite we Malawi naye yatunda nye Uganda tuba nyo okubanga yafumbira omusajja omina Uganda amanyikiddwa nga Habat Shonga sawa zino yeba w'omukyala Sasha Brayton Habat Shonga the music industry nga promoting abanyi bibanje nyo obsession zina abalala azenga babera ili nse mumanyi era wona ba bali ba manyi nyo mu biseera byawe 2016 aba batunda nyo nga bo chula 2015 nga baina mune ku cent baina ko ne ku bar ba special launch biseera bibali ba manyi nyo ili mbaga yali ya manyi nyo wano leo luvanyuma Dorothy Shonga ne Habat baya ukana Dorothy nga claiming ati Habat yali yenda kuba kyala abenja wulo okuli no mchale yali amekidwa nga Shila yali PR ku space launch ila bwati omchana napushinga nyo to make sure anti gundi yawe divorce yebedawo era finally divorce netu kilira bwetu kilira Habat na salao na moving on no mchala Sasha Brighton ateye Dora na ina moving on yasoka na moving on emna byafuzo omu Malawi kubanga ali too close nyo ali very close ne byobufuzi bye Malawi ali very close ne byobufuzi bye Malawi nga bw'okiwulira so yafunayo omu ku ba politicians yali amukwasaganya era ennaku ezo bakubasendeza government eziri mukadde bitaano government nesoka nebalya bwebalya amuko nebabasibamuko nebabata ono kati yafunye omuvuuka omulala gwemulabako nga ye husband omupya amanyikiddwa nga Patrick Kimpiso ye musajja wa Dorothy Shonga omulala. Shonga ina abaana basatu beyazaala mu Habat era nga gyebali yabekuumira n'abaddukanyiza obulamu bwabwe yagaana obba muweereza e Kampala ate Habat ali eno yakamanduza okufuna baby okuva mukyala Sasha Brayton. So bwekutebe guli life bagiddukanya mpola bwana yasobola okuba ng'ava ku mudaala ne yefunirayo omusajja omulala nga ye musajja omupya gwe mulabako oyo amanyikiddwa nga Patrick Kimpiso okuva eri Malawi. Bwekito bwe kiri Kongs abamukkiriza amu n'abamuwagira mwena tubaagaliza obufumbo obulungi buli omu kasaba ngaali happy gy'ali omanyi obufumbo buno bintu bitambula na happiness bw'oba musanyufu gy'oli beera mu bufumbo oba toli musanyufu bufeeru.